Emigaso ya watermelon mwana wa mama n'obusigo bwa watermelon obadde okimanyi no watermelon yongeza amanyi g'ekisajja ye mwana wa mama obadde okimanyi no watermelon erongosa ensike ngamba obusigo bwa watermelon mwana wa mama amanyi bampita Dr. Kansi waliole de magezi musiyo mutabatabani bange ne bawalabange omune bazukulu bange mwana wa mama mukulike omwaka omukadde tuli mwaka gwa kwezi na guno omwaka omupya era omwaka ogw'okukola okwekutula mwana wa mama ngenda kubasomesa chikolo oba ku fruit jibaita watermelon watermelon mwana wa mama eine migaso mingi ku dunia ya muka mebisere bisinga banji mujibusa amaso abalala bumba mujinyudde gama zimanga mujifunye obanga mufunye omukisa nemufuna watermelon gama zima mulya buli kino chi fruits obusigo ne mubusula erate mwagala bogaya ne mwera byatu obusigo ate bo bujudde buina nnyo emigaso mingi ne vitamins nyingi ezisobola okubeera nga zirwanisa endwadde mu mbiri jamwe mwana wa mama gwa musajja angagama zimola kinga kibayita sex libido yo ngola kinga manyinge kisajja ngwe kwate watermelon obo busigo ba watermelon ngone kwate busigo ba watermelon gama zimatani ko kubango obugaya gaya ngako every day obabulira naku gama zimafuna watermelon obelengo oliyali yako ogenda kubera nga manyinge kisajja geyongera nawo omukazi wacho agama zima sex libido yonto nobanga toyina appetite gama zima watermelon na yeso bolo kuongeza amazi munda mumana yo mwana wa mama ujikolo cha mwana wa mama gwo mukazi okubera ngo ufuna amazi against sonoru yimo yimo gama zima musajja neta niko kubanga toyera wali mwana wa mama from blender wona malofu na blender tani kukubango ojikuba jikube ekikuta kito kitochi jako kube ekikuta okubene fruits no busigo obukubiremu mwana wa mama ojinywenga juice genda kuyita eddakika ntono nnyo mwana wa mama otandika okubeera nga ofiiringa kye bayita oluyimo yimo ofiiringa gama zimanga wansi otandisa okutobeerera naye nga ki ekireese ebyo yali watermelon kuba watermelon wona ogirya mwana wa mama egenda kujjuza ekiravulavu mu mubiri gwo naawe gama zima omusajja ogimuwe nga gama zima togimweweesa nga nti nga tokaliira mwana wa mama nga amazzi gafunye mwana wa mama watermelon eyamba okubeera nga gama zima etukuza omubiri gwaffe oba ngaeretera omubiri gwaffe oba skin yaffe okubeera ngaerete mwana wa mama watermelon eyamba ko kubana abalwadde ba ulcers buli wobera ngo lide ku busigo bwa watermelon ulcers genda kubera zikendera mwana wa mama ekyo kulala eyamba okugonza olubuto mu abali emmere gamazima nobera nge goge obogende manju gamazima wekama bwekka menogenda okupama gamazima nga wekama bwekka menga bito mulaba mwana wa mama onolya ku watermelon no busigo no bulira ku gamazima genda kuangu ya echenda obegenda kugonza echenda eje chikuba kazambi ngamba bi mwana wa mama oberenga gama mazima wobango opama nga ovayo burunji mwana wa mama watermelon eyamba okubeeranga omuntu yenayena oba omukazi yenayena oba omusajja yenayena okubeeranga blood pressure yo yeyongera muko ebiseera bisinga omusajja ogubanga gutambula katono ngaobanga omusajja tegutambula bulungi kireetera omuntu okubeeranga gamazima ne sex libido yo oba ebintu byokwegatta gamazima bitono kuba omusajja ogubanga guli ku eye level obanga gupambinga bulungi ogenda funa oluyimo mwana wa mama amanya bampita Dr. Kansi wa Yodi Magazine tunedagali amanyinga ekisajja ntune dagali ya mazige chala mazige chala na waga mena kubili gama zimango samulanga munyarwanda anto olinywera mata glicereza tadikaliza liwo mimana no kubuguma mwana wa mama ntune dagali ligeza kabina edagali ya mugaba ntune dagali chindu nzebanzi nila wele gama zimu msaje tapa wa dechi kumi elio deo nditundila dala gama zimu msaje natandiko kubila nga takuzini la kaunga takuzini la kumere jaya kulikira waka takuzini la kunyumba jaya kupangi siza mwana wa mama nabela nga kuwa sente nga nisento soburo kubila ngo barabara ku ntune dagali la Elis Kenfuri ntune dagali etinu bawange gamazima abaliga bawange tanjagala nalio nditundira ddala.